olugendo lw'emabega nze njiwa mazzi emmotoka ezikire Zali sawa mmeka? ezo essaawa zo zaali za mukulu wakati w'essaawa Obudde bwali bwakiro. yali twakugamba wadde tubwali musana mungi nga kikome bwanaye nga yali ttundu Mwali muva. twali tuva ku faamu nga lwayagala okugituguza ng'eriko eyiika 10 tutuukayo nga tulaba faamu teriiko muddo mulungi Njagala oyogera ebitono ng'obitegeera bulungi. Obuzaabuza. atanategeera Wangambye buli kimu waliwo kijjukira bulungi. Yes. Obudde bwali bwa kiro. Kigambibwa mwali na gye muva nga muva kukola kikolwa kya bubbi. kituufu nze bukyambawo sibbangako ne bulemezi tabbangako gamba nti abaasanga emmotoka ng'eyidde baagera bakiro Yayaka kiro. Yayaka misana nga yayaka misana mu kikome nga lyettuntu Kakati mwami bwonyi. Ebigambo bino byogedde wano. Onosobola obbikkaatiriza. ne bannange bonna bwe nabibagamba n'okubiddamu era gyenzizeeri nze sisobola kulimba jukira Tokaaba. Mwami bwogi. Olina emyaka emeka? wange Olina emyaka tuyitaba, olina emyaka emeka? guno gwa 83 83. Okay. Kati bino enjawulo byogere nga tolinga afuuta entama. Ngogereramu nga biri kulayira. newaffe ssebo ekyo kivuma okufuuta entama alinga kati afandi anvuma Asivuma. kiki kyenfuuta entama Nkwanjaga ndaba oyogera obuzaabuza amaaso googera ogatunuzi. Maze wano ntusawudde. afande Nze kumalabudde. nze nange gwenno mwagayingira poliisi Kati njagala yogera ebigambo bino. Nti nze mwami bwogi. Njogera nga bwenyini. nze mwami bwogi Ebigambo byenjogedde. ebigambo byenjogedde Bikakasa nga bituufu. nga bituufu ddala Si bya bulimba. si bya bulimba Era bivunaanyizibwako. era mbivunanyizibwako